Ate mwatunge chiwamba bantu cheyongera ogenda maso chadachi waliwo Sheikh Omulala embale eyawambiddwa olunako olweggulo ku PROJOURN Media na gamba fetwe wayo kubanga tukuwa updates ezigenda maso mu ggwanga area Uganda na gamba video sokanga no jilikinga ate no julira mpaka lweggwako no commentinga endowooza yo tumira ku bantu abali e Jordan abali e Qatar abali mu Oman n'abali e Uganda kotade n'abantu abali wano e Dubai bagamba chemukola chamanyi nyo okubanga te kumukutu kwemuli esawa zino amawulire genkuletedde ate chadachi waliwo Sheke Omo owamanyi amanyiddwa nga Haji Masa Musa era nga Sheke ono kigambibwa kuba nti yaliko chairperson owambale district Muslim Council era nga te amawulire agafulumye galaga nti Sheke ono yawambiddwa drone era natwalibwa mu kibuga Kampala okusinziira ku local reports era nga essaawa zino wenjogerera omukulu ono ate amanyiddwa nga Sheke Chino chegezo tukawo nga Sheke ono kumuwamba Masa Musa emabega kawo bali bawamba Sheke Omulala amanyiddwa nga Yahaya Mwanje gwe bali basobola kubanga bawamba era nga kigambibwa kuba nti okusinziira ku UPDF spokesperson yavaayo n'agamba nti Sheke ono ali mu custody ya CMI olwa interrogations zaina okubako zannyonnyola bye bamubuuza alina okubako byaddamu so yembeere eyo abannayuganda ate mwatu gye batambuliramu osula kutebuche esawa yona bakuchima yeyembera abantu jibalimu mugwanga ya Uganda Sheke ono naye yatwaliddwa tetumanyi chichiche ya koze na yenga zezo updates zenkuletede esawa zino ku PROJOURN Media like inga commenting inga ero subscribing kumukutu